Wange essaala zikyetaagisa ne mu lugendo olwo lwakoze eki lwakutte. Twebaza abantu abavudde e Kampala, mwebale kutulaga mwoyo. Twebaza ba Reverend twebaza mwaka esusso mwaka tukuuma kati lunaku lwakubiri ate era n'enkya tulina mmwe. Mwebale nnyo okutulaga mutima ogwo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Twebaza abataka abakoze emirimu, abasimye enju y'omugenzi, mwebale nnyo omulimu gwe mukoze olwaleero, abatufumbidde emmere, buli muntu yenna alina kyakoze, tubeebaza. Mwebale nnyo n'okutukuuma mu biro bino byonna. N'olw'ensonga eyo tugenda kusabayo essaala entonotono nga Reverand atukulembera. Abaana ababasobodde okuyingira wali tuyingire atusabire essaala ng'ali mu nju wano. Mwebale nnyo. Tweyanza nnyo taata, tweyanzizza ddala. Kubagenda mu nju twagala basenga baganda b'omugenzi ono babeerewo. Twagala abaana ab'omugenzi ono muyingire mu nju awo, Reverand abeeko kyatukumaakuma, oba oli awo kiyinza okutusigala ku mwoyo.